Okusobola okukwasisa amateeka mu mpaka z'omupiira gwa Buganda, Minisita w'ebyemizannyo Owekitiibwa Henry Ssekabembe, olwaleero ataddewo obukiiko bubiri omuli akakwasisa empisa wamu n'akajulirwamu. Abalondeddwa bakwasiddwa ssemateeka w'empaka ne alipoota ku nzirukanya n'ebyetaaga okutereeza mu mpaka zino. Ajja kusigala ku muntu bulamu, magezi amazaale, okulondoola n'okugoberera amateeka okulaba nti kikulu kikulu. Mukolo erimu kukwasa alipoota eno ya munaffe sabiti yafulumya nzirukanya n'ebyetaaga okutereeza mu kikopo ky'amasaza. Twaha Mukasa akulira akakiiko akakwasisa empisa agamba nti ensonga bakuzikwata kisajja kikulu nga bagoberera amateeka. Era nsuubira nti omulimo guno tujja gukwasa na bwenkanya, era bwe tunaaba tulamula ensonga n'okuzikwata tujja zikwasa bwenkanya. Ye Nalule akulira akakiiko akajulirwamu yeeyamye okuweereza Obuganda n'omutima gumu. Tugenda kuweereza Obuganda n'omutima gumu mu bulambulukufu awamu n'obwenkanya. Akakiiko akajulirwamu akakulirwa Aisha Nalule kaliko Peter Kayima Magoba, Haruna Chobe, Brian Nsubugamiro wamu ne Haruna Mawanda nga basinga baweerezzaako mu kibiina ekiddukanya omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga ekyafufa. Ssekabembe agamba nti bano ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga kibakozeemu omulimu gw'amaanyi era beesigwa. Nina obwesige mu Federation y'omupiira ku stage 5 ze nzikiririzaamu ezikutte bulungi. Stage ya recruitment, training, equipping, utilization and retention. Those are core stages mu mutu yenna yenna kyayagala okukyusa. N'olwekyo tulowooza nti tusobola okukola ne kusesa abantu be bamu. Regina Nalujja, NTV Akawungeezi.